njagala mujjukire vidiyo eno gye mbateredde ku screen. Ayagala ddayo owulize ebigambo nga we nabyogera mu vidiyo eyo. Kati njagala mwetegereza ebifaananyi bino ebitambula. Kino Abazungu kye baakola mu ggwanga erya Misiri. Emyaka 10 emabega babba ebibumbe ebituufu ebyali mu nsi ya Misiri. Naye kuweebuuze baabitwala wa era bali babyagaza ki? Bomu kubitwala baagamba abannansi mbu tupredictinze erosion egy'okujja nga y'amaanyi egenda kwozaawo ebibumbe bino. N'olwekyo tubitwale tubipreservingire mu museum. Naye ne w'otambula mu nsi zaabwe zonna tolina museum w'obisanga baline wala gye babikweka. Abazungu bano bo bakkiriza nti monumenti zino oba ebintu ebyenjawulo bye baasanga mu nsi za Africa birimu obuyinza n'amaanyi era ng'abaana ba Africa obalaba ku bintu ebyo amaanyi gaba gayimuka. Mujjukire nabagamba nti Abazungu buli bwakabaka bwe baatuukangamu babbanga ebintu byawo ebiri fizika ebirabwako n'ebitabo ebiwandiike bwe baajingirira ne bakola Bayibo. Bwe baagattirira ne bakola zikuraani gwe ne bakugamba nti kitabo kya Katonda. Bwe baba baasobola okweka bino nti baabikola emyaka 10 emabega kubanga bino si byajjo jjuuze myaka 10 emabega gw'onkakasa otya nti ekitabo kye baakuleetera kyoyita ekyenzikirizayo kye kituufu? Onkakasa otya nti vajoni ya Katonda gye baakuyigiriza ye ntuufu? So seyo obuwangwa bwo. Abaddugavu tukyakuliraana ennyo nze ndabagamba.